Sobi yasomba yokubera ano nga 18 December nga agenze yewera nti akoma mu familia eno yali agambye awali amakaga mukadde waffe nti awo agagenda gajjawo atekewa makage nga gakalina bwakomawo yalaga agenda kutta mu familia eno okutandira ku bantu basatu mpaka ku bantu batano familia eryokewewere kutuusa Katonda lwe yatuyamba yina akozesa obuyinza bwe n'ava ku biragiro byono n'abanga bwe yagenda teyasobola kudda yali asuubira okutta ate ye ne bamutta era mu kikolwa kimu eky'obubbi bw'ettaka. Oluvannyuma lw'okuwulira nti Sobi atiddwa, mwawulira mutya nga mmwe abatuuze baako? Twali tulina kuwulira ssanyu lingi nnyo kubanga yattanga buli kimu ate nga ye mumalirivu era nga yeewaana nti musi akuggyamu emimiro akukola ky'ayagala. Naye bwe twawulira ekigambo ekyo twasooka na kulowooza nti tekisi kituufu otuusa oluvannyuma lwe twakakasa kuba twali tetusuubira nti asobola okufuna abamutta era ne kituwa essanyu lingi nnyo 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 ffenna abakulu n'abato kyatusanyusa nnyo. Sobi nga ffe twali tetusobola kugamba nti aliko abamusindika naye bye yayogeranga n'ebyakolebwanga oluvannyuma lw'okwogera kwe twakakasanga nti waliwo abamusindika kuba yagambanga nnyo lunye ne bwe munaagenda ku poliisi tejja kujja bayamba ate era mu kaseera ako nga batandise twagendanga ku poliisi era neetatuyamba n'agamba nti nze nkolera benkolera bali mu gavumenti amaka gange amaka gano gaalumbibwa abasaatuusi ennaku z'omwezi 10 ogw'ekkumi ne bagakkako ne bagakuba gonna ng'era bw'ogalaba ne bagayiwa effumbiro ne baliyibwa kikomera ng'era bw'okiraba toyi nayo ne bagiyiwa akati n'embeera mu mbeera etategeerekeka. Oluwanyi akulembeddemu ekibinja? Ekibinja ekyo kyakulemberwa Sobi. Kati ekibinja ekyo ekyali kikulembeddwa oba ekyakoleranga emirimu gyakyo wansi wa Sobi bonna abajjanga bambadde t-shirts z'abazzukulu ba Museveni ky'ekibinja ekyo kyennyini ekyaleetebwa ofiisi ya RDC ne DPC yali emukono mu kiseera ekyo gwe bayitanga Nabera ne osso operations yali emukono n'oli gwe nkugambyeko wa CMI Sergeant Deo Ndayisaba ne Kayongo Bone yeyita mutabani wa Charlie Gonza. Okay, ku celebrity track extra UG omukutu akabona mawanga YouTube omukundu ko ino kumanya bisinga ko ono mugwanga na mawulire agesika ono mugwanga ko ino kuyitira ngo tufuna bulungi nyo wakati mugwanga ngali judde nkaya na zettaka anga abantu bajudde kugula na ku nsonga zettaka wulira abantu batingana olwattaka oli atutte ttaka lyango lya nyingiridde oli asenda ku ttaka lyange nga simumanyi ebigenda mu maaso onako olwalero nsinzide ku kyalo jirinya lyekyalo nolijyane limbuza nsinzide ku kyalo kakuba kiyanja muluka gwa Namayiba mu ggombolola ina kisunga mu district ye Mukono wewa wabadde enkayana z'ettaka ettaka eryenkana erimu obwagavu bw'ogamba nti lyenkana bwe litiyinza okubanga ttono ettaka eriko obugazi wa hekita ya zetu soma mchikumi mwatano ngalirike inkayana ate ngalikuwa nansangwa bako ate naba family wewa unako luwale ilo nsaze wanzije kweno ndabe embera elietia wano wendi wenye milide abatuze abawangali ya kutakalino obaba nansangwa abawo kutakalino bengendo kubanga tunyumia muko batubulire embera ebadetia na henga wenjo gerera eno zezimu kumishoni za Sobi ziasembo kola ngatana vambula mbwense nuna omwako guwede mwaka bili ya bili mwesa tu wewao na hivi gambo biba Sobi zanti agenda kudda wano na ata sawola kudda bagenda batu nyonyola mbeira wajisanzi batia no kusende kwa kutaka eriawe mbeira ebadeti ya mkasera kano ngenda so kano mkuru ono jakuwa tuwe ya anjulida atuburida amanyage butere vutata jivale kusema kari sewa amanya sewa fudirisa tawani uo mugenzi Musa Mwanje Musa Mwanje kutaka kuno kwetuli kyalo kino soko kyalo kino kiri kikakuba kiyanja kye kyalo muluka gwe Namayiba mugombola ina kisonga mu Mukono district sebo omuntu omusigira kifananyi enkayana zino zitandika di kutaka lino era kitutte banga chokola ikanti mufuna obwenkani mwezi mwako guwedde mwezi ogwe 10 ngeranga 10 awo watandikira obuvuyo obusinga okuleetebwa Sobi nga akulembedde ekibinja kye ekyabo ababbi b'ettaka
ne basobola okumenya amayumba gaffe agamugona ku ttaka n'ebintu byamu byonna ne babitwala n'ente, mbuzi, buli kintu kyonna ne bakitwala okutuusa luno jjo lyabalamu lwe tusobodde okufunako ku ssanyu nga tusobodde okukomawo nga tuyita mu mateeka n'okukakasibwa nga ffe bannannyini abatuufu obutayiikirizibwa era nga kati we twogerera tuli ku ttaka tulina essanyu lingi nnyo. Okutusigirako ekifaananyi emabega awo, baani abajja ku ttaka lyammwe ne bagamba nti wano waffe era ne babagala obasendawo? Abajja nga bakulembeddwa oyo Sobi baamukulembeza okwetaba, naye ng'abantu abo baabaleeta buleesi nga beeyambisa kyeyamaani Ssenkungu kati ali mu kkomera ne Rujinji vice we ne defense we tabule, naye nga bo baleeta baleete ne batandika kusonga busonzi nti era nga tebamanyiddwa ku kyalo kuno n'abatuuze bonna abaliko tebasobola kugamba nti ono gundi yaliko wano oba jjajjaabwe yaliko wano. Abantu abo nga basomba basombe ne babaleeta era twabeewuunya nnyo okutandika okukaayanira ebintu bye batamanyiiko nansalosalo zaabyo we ziyitira bwe kityo nga bwe kiri. Waliwo ennyumba ennene gye tusoose okulaba ku ludda luli, eyo ennyumba yo y'ani? Ennyumba ennene eyo kwegirabiddwa ku ludda luli ye maka ga mukadde waffe Musa Mwanje era mu kifo we yabeera nga naffe tetunnazaalwa kubanga waatuzaalidde emyaka gyonna era nga tetulinaako agamba nti wano waliwo akaayanira ekibanja, naye okutuusa luno jjo lyabalamu mwaka oguwedde omwogwo omwezi ogw'ekkumi ne baba nga bajja okulaga nti balinawo ebibanja paka ku malaalo gennyini, ne bagamba n'amalaalo nti nago bajja gajjawo kuba nawo waliwo eyali akaayanirawo nti alinawo ekibanja mwabo abavubuka abajja abangi ennyo. Sobi asemba kubeera wano ddi? Sobi yasembayo okubeera wano nga 18 December nga agenze yeewera nti akomawo mu famire eno yali agambye awali amaka ga mukadde waffe nti awo agenda gajjawo ateekewo amaka ge nga gaakalina era oluvannyuma lw'okuwulira nti ate omu ku bantu be era be yakulemberanga nabo okumenya n'okutema abantu baffe n'agamba nti nga bwe baamukutte poliisi yaze n'emukwata bw'akomawo yalaga agenda kutta mu famire eno okutandikira ku bantu basatu paka ku bantu bataano famire eryokeweweere okutuusa Katonda lwe yatuyamba ye n'akozesa obuyinza bwe n'ava ku biragiro byono n'aba nga bwe yagenda teyasobola kudda eyali asuubira okutta ate ye ne bamutta era mu kikolwa kimu eky'obubbi bw'ettaka. Oluvannyuma lw'okuwulira nti Sobi atiddwa, mwawulira mutya nga mmwe abatuuze baakuno? Twali tulina kuwulira ssanyu lingi nnyo kubanga yattanga buli kimu ate nga ye mumalirivu era nga yeewaana nti musi akuggyamu emimiro akukola ky'ayagala. Naye bwe twawulira ekigambo ekyo twasooka na kulowooza nti tekisi kituufu otuusa oluvannyuma lwe twakakasa kuba twali tetusuubira nti asobola okufuna abamutta era ne kituwa essanyu lingi nnyo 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 ffenna abakulu n'abato kyatusanyusa nnyo. Okusinziira ku kulyanyi lye yali akozesa mu kitundu kino n'amwe abawangaalira ku kitundu kino we yajja olunaku olwasookera ddala kwe kubagamba nti muve ku ttaka, yabawa yayina kooti oda yayina ki? Kooti oda kwe baali beesigama yali yeemabega ate nga kooti oda eyo yali feeke oluvannyuma gye twazuula nga kooti emaze okulaga nti eyo feeke naye nga bo baagikozesa ne bagyeyambisa ne bagitwala ewa RDC ne bagenda ne bagikubako sitampu zaabwe. RDC n'agamba Anabera eyaliwo DPC bajje bagisome ate era nga ne kooti oda eyo nabo kyabalema bulemi ng'abakulu okutegera kubanga teyali eviction order nga teragira muntu kujjako muntu teragira kujjako kutema kintu kya muntu wadde okoona enju naye ate bo lwagisoma ne babagamba kagaba abantu abo bennyini abasaatuusi ne batandikiraawo nti tukomyewo ku bibanja naye ng'ate abakomawo ku bibanja baleeta baleete so siga nti waliwo eyalinawo awo nga mutuuze. Olwo mukomawo ddi okutandika okubeerako kuno mwakomyewo ddi? Twakomyewo mu December mu January nga 2024 ze twakomye wano nga bazze okusoma court order
nga mukulu General Chamuzi nga naye asobodde timu yeyo n'okujja ne DPC OCCID ne ba OC Police Posti bonna ne bajja ne basobola okusoma ekiwandiiko ekyo era ne bakakasa aba basatuusi nti kkooti emaze okukakasa n'ofuna obujulizi obumala nti Musa ne famire ye be bannannyini abatuufu okubeera mu bifo byabwe bino ate era ne babakakasa nti tebateekeddwa bo kujja mu bifo bino kubanga si byabwe. Ettaka ddene eka 15 n'omusobyo omusajja omusobi yabasobola atya kubafufugaza ne bagoba ku kitundu kyammwe? Ekyatuleetera okutufufugaza nti abakulu be baali nabo nga mu ofiisi ez'enjawulo omwali ba RDC ba ngaayo retired kano gundi segujja baali bamaze okutega akakodyo nga bakakasa tulina obusobozi obusobola okwerwanako ate era nga twali tubulina naye nga batutega akakodyo abantu bali bwe bajja tubeeko kye tubakola eky'obukambwe bo basitula amagye bagambe nti bano baabano baatemudde oba baakoze ekikyamu ennyo bo basobole okufuna akakisa ako bwe bayodde babayoole abadduse badduka abatalidda ettaka balisobole okulimaamira balimalewo naye naffe ne tuba bagezi twale mu okulaga amaanyi gaffe amaanyi ne tugalagira mu mateeka nti amateeka we gamala okujja awo tuba tumaze okufuna amaanyi kye nakakasa nti senga omuntu atulumba kati oluvannyuma lw'etteeka okumala okusomebwa awo tusobola bulungi nnyo okwerwanako ate era ne gavumenti nga erino tuyamba okutulwanirira kubanga bye tuliko bituufu. Omuntu yandyebuuziza nga mwe mwala basobye emirimu gye omuntu yandyebuuziza Sobi yalika bamuliko abamusindika nti awo waffe Sobi nga ffe twali tetusobola kugamba nti alika abamusindika naye bye yayogeranga n'ebyakolebwanga oluvannyuma lw'okwogera kwe twakakasanga nti waliwo abamusindika kuba yagambanga nnyo lunye ne bwe munaagenda ku poliisi tejja kujja bayamba ate era mu kaseera ako nga batandise twagendanga ku poliisi era neetatuyamba n'agamba nti nze nkolera benkolera bali mu gavumenti yabagamba yabitugambanga nnyo lunye nti benkolera bali mu gavumenti kati ate era ne tugenda mu ofiisi ez'enjawulo nga buli gye tugenda tetufunayo buyambi okutuusa ensonga lwe zaamaze okutuukira ddala mu ofiisi ez'okuntikko mu ggwanga era nevaayo okulagira nti bagoberere amateeka nga nazo tezikoze biragiro wabula nga ziragira abo abalina okukwasisa amateeka balabe ekituufu kyekirwa era okutuusa lwe kyavuddeyo. Wali nyumba eri side ate ku ludda luno ku mukono guno guno yo yaani ennyumba eyo ya bagizimbira mukulu waffe Medi Muyanja eyafa yali omulwanyi yabeeranga nnyo ku lusegere ne Pulezidenti Museveni ng'akyali mu nsiko ng'era lwakuba nakati bakyongeddeko bongere olubereberye mu nsiko Museveni baamuyita yayitibwanga muzeeyi era ennyumba eyo kwe kujja n'agizimba ku lw'omulwanyi w'oyo newankubadde yali afudde naye nga ajjukira emirimu gye yamukolera emingi. Chairman soko gye chairman bano bwe bamanyi ensonga ez'okubitundu chairman obulamu buli butya? Olamu bulungi. Abatuuze bo babasengula ku kyalo chairman oba omanyi ani aze ku kyalo okusengula abatuuze bange? Okusobola okuba bulamu nze ssentebe yawummula. Ssentebe yawummula? Si ssentebe omupya. Nali ku do emyaka mingi nga nkulembera emyaka 15. Sifunako omusango gwonna gwankana za bibanja. Nakiyo obunya bwewuunya. Obwali bantu bazze nti bakayenda bibanja. Nira okumenya mu bibaga abantu. Babye ebisolo by'abantu embuzi endigaba ziri bazimazeewo nzenze omu okubala ettaka lya muzeeyi Musa ne neibawe era twatula ne muzeeyi Musa ne lukkaanya napo kintu kiyampako ekyettaka napo n'ekyapa kyange era niwunyabulaga nti olekera abantu bisatu birambe bisatu byabatuuze ku ttaka lya Musa sibamanyi nze nze sibamanyi batuuze bisatu sibamanyi banga nze omu kubatuuze awali ku ttaka lya muzeeyi Musa era twakkaanya naye nnapa ekyapa kyange nibanenga balala babiri nabo bafuna ebyapa byabwe obulenkana endala eziri ku kyalo ku ttaka lino nabanga ezimu za bulimba kubanga waliwo omwaka yena nti kumpi ate neiba wange ettaka nnanje kibanje nnanje tikyali kike kyakiyajjaawe
ita kitufu nako mwanje nkuli dewa nzali dewa no nkuli dewa no nayo mzee msebe nafuja kuchalo kono nga kuindi iranga nga mzee sebo fwa gambi nzo mukubali abama nyanti msebe nyali bwano iranze yaliwo mmizi ziko babuli yako nechi manya tuwayogera sayogera mzee nabirawo natambuze bino byatambuzanga tropizivona never never what dear to Vano, or whoever is that you. It is a gent in room with a community town. That's the Baku of Vamze. Of Vamze, was it one? People seen as the Baku. At even what you be Javitia. I was going to go away with Lanti, but by Jimakaya Nati, but no Chinese Yahweh. What a Yahweh. She knew you. In the back of the magic, my community town. She put on some good na. Wolf's young. Go up with what? Ndi bakaya ni vivanya sago funako ibagali na mala yanchi yomnye bonya te bali msela yino atinga baga mantu wali boyi kana zile banya zisala bakonze eh wow tuanza scientific kalisa we wow omkuru ali wala ne kwemba ni jagalo eh chairman scientific elo c2 tata kula msiza wasutia nasiza bulungi sebo ola bulungi obula mbade bulungi we wow amanya kafe tata amanya kaganga fred kitonzi Olanga ni kuchalo chini. Mzee ndi sentebe wa ero situ. Eyo muruka guno. Eyo muruka guno. We wow. Abatuzebo, abalumbi wa abantu. Chemanyi ba abakulembeze mumanya ako ne mumanya nti ku kitundu kye tutwale eno. Waliyo obuzibo bwagudde. Obimanya ako. Ebintu bino ze nagenda okubimanya ako. Nga bimaze okusattu okusattuka. Nga bituse ku level za waggulu. Kubo kusini, emisangi gy'ettaka gy'ebibanja gyetera okuva ku erosi wanu ne zigenda ku two, ne zigenda ku three, olusi ne zigenda ne wara DC. Naye ensonga zino, ze nagenda okuzimanyaako, ng'ebintu byagenda dda mu kkooti. Kakati ebintu ebibanga byagenda mu kkooti, ate erosi wanu ne two biba bikoze eki. Naye kye namanyaako, waliwo abajja ne baleeta ebiwandiiko, ne bagamba nti byali bijingirire ne babisomera abantu. Gabi gamati mwami seba kije bamudize kitundu kye ni mpoze era nga mateka bwe gali tegwaliwo eviction order era ganti omuntu ave ku ki abadde akwalira ku kifo ekya jeko oba jeko n'ebintu bye naye oluvannyuma lw'ekiwandiiko ekyo kitulowooza nti tekyali kituufu bagenda maaso ne boonoona buli kintu kyonna kyonna ekyali ku ttaka eryo ekirabika nti tekyali kituufu era kyali kyabamenyi bw'amateeka ekintu ekyo ne kigenda nga kiranda ne kikwata ne ku bitundu bya muzeyi Musa ebirala ebitali ku ttaka liri eriyogerwako eddala kati lye kukakana nga n'ebyawo nayo yawakana bibikoze eki nga n'ebyawaka byebabyonoonye amayumba g'abazzukulu abaana n'abazzukulu bagamenye ekintu ekirabika nti kyali kya bumenyi bw'amateeka ku kitundu kuno kwajjako omukulu kati omugenzi Sobi n'atugomye ekitundu kino okutwalira wamu bayitako mu ofisi yo ntika tugenda kulumba abantu bano tewalina ofisi wonna gye baatuuka kubanga bo baavanga waggulu butereevu ne bajja wansi ne bakola ebintu byabwe era naffe twagendanga okuwulira nti waliwo obumenyi bw'amateeka buli mu kitundu naye abantu abali basobola okuyamba abalina amaanyi kuba ffe tuba tukolagana ne poliisi teyasobola kujja kuyamba Boba gamba nti boba lina amaanyi ag'enjawulo nga ne poliisi tebakola ki tebakwata era tebagiwuliriza kati n'olw'ensonga eyo ffe ate tuli wansi wa poliisi webanga poliisi bagiyiseeko naffe abato tolina woyinza kukola ki kutandikira kati baddiziddwa ettaka lyabwe era bakomye ku kitundu embeera eri etya okusinziira ku byokwerinda naddala okutwalirawo embeera sijja kugamba nti embeera nnungi kuba abantu abo abaleetebwa mu bitundu wano abantu aba bamu bakyalimu kati mu bitundu mu bifo by'okwerinda tebakyali ku ttaka lino bakyalimu mu kitundu kati mu by'okwerinda abantu aba baleeta obutali butebenkevu olw'okuba nti bo beetaaga okulya beetaaga okunywa abantu aba basigalamu era waliwo obumenyi bw'amateeka obumaze okulipootingibwa tebateega abantu ekiro abantu abo abaasigalamu abaaleetebwa bateega abantu ekiro kati ne kiba nti ekitundu ekyo tekitundu kyaffe kyajjamu obutali butebenkevu
bwe abutalino obulino okulwanyisibwa okulaba ntu ntibugwao tuyeza sente yesa wow kanfune ku mwami una anjagere kuna kakati wano wetugenda we wali emu ku nyumba za bantu zebamenya wano nga kibinja kikulemberwa Sobi onare atendi wa mukisa nyu nina nyini nyumba eno na ye wali agenda kuba tubulira byajja bitya byamusanga wo kulabika nti enyumba yeno emenye bweno yali nyumba namba nga bwogiraba neyo na bajiwa kutaka omukulu ku buza kuba tulaba kansoko kubuza kuba tuliza na abatulaba ku mikutu jonna amanya gange nze jima mujwala nga ne mutani wo mugenzi Musa mwanje era nga ne tuyimiridde mu kaseera kano ge gabadde amaka gange amaka gano galumbibwa abasatuusi ennaku za omwezi 10 ogwe 10 ne bagakkako ne bagakuba gonna ngera bwogalaba ne bagayiwa fumbiro ne baliyiwa kikomera ngera bwokiraba toyi nayo ne bagiyiwa akati nembeera mu mbeera etategerekeka olwani akulembedde mu ekibinja ekibinja ekyo kyakulemberwa Sobi nga yaleetebwa abantu b'oku kitundu kuno nga omwami Sebwami Ronald ne vice ne yali vice n'abadde vice w'ekitundu kino Lujinji Enoka n'ekibinja ekirala eky'abantu abo esebo ennyumba eno emazeewo bbanga kiwane ennyumba eno emazeewo emyaka ennyumba eno emazeewo emyaka egitaka wansi wa satu okuva lwe nagitandikawo ku ttaka kuno ndiko nga mutabani w'omugenzi Musa mwanje era nga ye nannyini ttaka lino era nga ye yampaawo esebo emazeewo emyaka egitaka wansi wa satu kubanga mu 2002 bwe mmala senior 6 ne ntandika okutetenkanya kitegeeza mu bbiri ebiri nenzimba ennyumba eno esebo mukaseera kano segeeza nti emazeewo akabanga kanene olwo bagimenya oliwa bakusanga mu nyumba bagimenya budde mukaseera ako zaali wakati w'essaawa 4:05 ez'emisana ez'enkya mwannyinaze ankubira essimu aŋŋamba nti amaka ago gazindiddwa abantu be tutategeera kuba mukaseera ako baasooka kusibawo seŋŋenge jjukira nti wali w'olaba waliwo ekikomera waliwo geeti esooka nga yakatimba kati eno ye geeti eyaddako eya bulooka nalinnya bodaboda okuva mu katawuni kali enamayiba nenzijja mba ntuuka wali w'olengera nga wali ekibinja ky'abantu bakutta emiggo embazi obusaale navaako ku pikipikira neŋŋamba wa boda ndeka wano ddayo ne nsalinkiriza wammanga wali ne ŋŋenda ntuuka wali ewa muzeeyi wange ne nsirikiraawo ago maka ago g'olaba ne nsirikiraawo ŋŋenda okuwulira nga mpulira ebikoona era nagamba mwannyinaze yankubira essimu nti kati awo bali ku nnyumba wano w'olaba awo bwe baasooka okukuba ekituli ekyasooka awo mu nsonda awo ne bayingira munda kuno nali ntaddeko ne kamera kuno kakati olwo bwe baayingira ne babba buli kintu ekyalimu ng'ennaku z'omwezi 14 ne bakomawo ne bakuba ennyumba eno yonna ne bagisaanyaawo n'ebyalimu byonna amabaati ne bagatwala buliti ne bazitwala ng'era bayambibwako abantu b'okukyalo kuno omu bwa difensi ayitibwa Tabule mu kaseera kano era atannakwatibwa naye ng'abalala abamu era twagala gavumenti tuyambe abantu ng'abamanyi b'amateeka bakwatibwe kubanga owakakiiko bw'omenya amateeka kitegeeza nti oba ovumaganya gavumenti eyakuteekamu obwesige obeere ng'ogituusaako obuvunaanyizibwa oba amawulire esebo so osuubira okuzzaawo ennyumba kuba kati babakkiriza okudda wano ye mubadde mukikola mutya nga okuva lwe baamenya wano amaka gammwe mubadde mubeerawo era kati mu kaseera kano nsuzibwa busuzi bwanga muto wange oli yanyamba okunsuzaako ye omukyala nga naye asuzibwa busuzibwa mu katawuni ako era kwe njogeddeko era kati mu kaseera kano njagala kulaba nga neetetenkanya ndabe nga nzizaawo amaka gange esebo nange neyanziza kale sebo ndowooza owulidde ensonga ezo yonna mission nga ekulemberwa Sobi zimu ku mission ziyasemba okukola nga tanava mu bulamu bw'ensi eno
na ye era tukyagenda maaso kulabika nti tumanya ebimu kubikwata kulina ettaka njafuna ate abantu abenjawo nabo batubulire bo embeera bagisanze batya mu kaseera wakati ng'ettaka lyatwalibwa abatumanyangamba wewaawo tukyagenda maaso ku nsonga z'ettaka lyeno ginagambye mukono tulimu na kisunga mugombolola na kisunga yigombolola na kisunga yigombolola gye tuli era tukyagenda maaso n'abatuuze abaakuno batubuulire abamu tuwulidde ensonga zaabwe twogeddeko ne bassente babenjawulo ne ssentebe yawummula n'atubuulira nti ettaka lino ebbanga lyamaze kuno twafunangako musango oguzze mu ofiisi ye nti waliwo ayagala okutwala ettaka lino bana bajja baavaawa wewaawo ndina omukulu omukulu ogamba otya taata mugamba mutya sefu tuli bulungi sefu ensonga zino ettaka lifuuse ettaka wano obuzibu buvaawa era zitandikira wa omuntu atulaba omulundi ogusookera ddala sebo ensonga kati ffe tujja kwogera specifically ku ttaka lino kuba gye tumanyi ensonga zitandikirawo era zikomyewa so ffe nno ensonga ez'ettaka lino okusingira ddala tujja zeesigamya ku baabuyinza mu kitundu kino yes abobuyinza mu kitundu kino kubanga bwekyatubeera ettaka lino bwekyalibeerawo singa otunuulidde ebyapa bya wano muzeyi Musa Mwanje yatandika okusenga ku ttaka lino mu 1956 so era ebyapa yatandikira ddala okufuna biri mu 1973 kati nga wali ewaka w'olabye ekyapa ekiri ku bulooko 221 poloti 110 yakifuna mu 1973 kale no bw'obala emyaka egyo okutuuka ku ssaawa ya leero giba mingi ddala yes bukyanga abeerawo era bukyanga agula ttaka lino tafuna nk'okusoomoozebwa kwonna no yadde akatono n'akeddagala okujjako ensonga eri yokka yasaba kijje era kwali kugugula nanti aguze ettaka nga saba kijje yeyitowa ekibanja ekitaali kituufu kati egy'emisango gino gitatutwalira nnyo budde kuba twagisuubira nti giri mu kkooti era gijja kugwera mu ki mu kkooti era nga bwegyawedde naye lwaki nkyesigamya kuba obuyinza nga bo bwe boogera nti Museveni yabawa obuyinza bungi abukozesa obubi kati bakafuula kakodyo nti bo mu mitima gyabwe balinga abalina emirulu nti buli we balaba ettaka ly'omuntu baba lyegwanyiza era kye tutwala nti kyekyatuuka wano ensonga y'ettaka lino teryaliko muntu alikaayanira kubanga bwe yalibadde nti sebakijje yafa bbiri ena musango gwe n'aguleka mu kkooti era abaana be baalibadde baguwoza mpaka lwegukola ki lwegugwa nga bwe bagamba naye ate ekitukakasa nti mirulu gy'abannabyabufuzi era ab'obuyinza mu disitulikiti y'e Mukono muno be baasituka ate mu bibuwayo eby'enjawulo kubanga kwaliko abasemwayi abaakiikirirwa omwami Sajenti Deo Ndayisaba then ne kubaako era eyeyita mutabani wa jeno Kyaligonza Kayongo omwami Kayongo Bone then n'abalala kuva mu ofiisi ya RDC ne poliisi nga bagamba nti bazze ku enforcing court order which court order etali na kyebalagira kukola kyonna yadde akatono erina bukulozi bubiri bwe buti abatovu course fe gye tuyita ekishupuli kuba twaginoonya mu kkooti ku fayiro ya Musa Mwanje ne Sebakijje nga teriiko Sebakijje yafa bbiri ena balaga Sebakijje yafuna court order mu 2016 ate ne bagireeta mu 2022 jukira nti Sebakijje gwe bagamba yafuna order mu 2016 yafa bbiri ena era Sebakijje gwe bagamba nti bazza ku ttaka mu 2023 yafa bbiri emeka bbiri ena naye ekitwewuunyisa nti ne bwe twaddayo mu kkooti n'eragira era n'eteekawo ebiragiro ebirala nti bana bagamba nti balina kkooti order bagira bagiteeka ebbali mpaka nga kkooti emaze okwetegereza fayiro eyo egambibwa nti ekiragiro kirimu ekyava baagaana okuteeka ebiragiro bino byonna mu nkola eyo ensonga etukakasa nti bannabyabufuzi bano ne bannannyini buyinza mu disitulikiti y'e Mukono be baalina ekigendererwa mu ttaka lino ekyokwezza ettaka then ensonga y'okubiri bwe kye baayita court order kye baaleeta singa baali nti ddala kituufu court order gye baaleeta yali eyogera ku bulooko 221 plot 115 yokka yali eri wansi awasimiddwa omusenyu kakati we twebuuliza nti wano wonna w'olaba gye bakoonya amayumba yonna ttaka lyanjawulo era eriri ku plot numbers ezaaki ez'enjawulo awatabangawo musango gwonna yadde mu RC nga chairman yaliko mu myaka gye mabega bwakunyonnyodde kati ekyabaleeta eno yonna batwale buli awali ettaka lya Musa Mwanje bwe guba nga tegwali mu lulu kyali ki era kinajjukirwa nti nga bwolabye ekitundu kino kyonna kyonna ettaka lya Musa Mwanje lyettaka eribaddewo era lyeri kyaliwo eddene yesebo
Bano abaze myaka gine gise biri abiri mu esatu ntegezera ngwade okugula na kwa manji wabaddewo ekibinja kya kulemberwa mu Sobi ne kijja ku kitundu kino bwe kyajja ku kitundu kino kya bagamba ki nga kikimye ki kati ekibinja ekyo ekyali kikulembeddwa oba ekyakoleranga emirimu gyakyo wansi wa Sobi bonna abajjanga bambadde t-shirts z'abazukulu ba Museveni kyekibinja ekyo kyennyini ekyaleetebwa ofisi ya RDC ne DPC yali mukono mu kiseera ekyo gwayitanga na Bera ne Oso Operations yali mukono n'oli gwe nkugambye ko wasemwa Sergeant Deo Ndayisaba ne Kayongo Bone yeyita mutabani wa Charlie Gonza. Kale no batuuka wano bote bayina na explanation iyo naje batuwa. Kubanga baba tuusa ndukirwa nti bajja bawerekeddwa ab'emmundu. Era bwe batuuka bo batandikira kukola bye baagala. Wansi eri gy'ola by'omusenyu wali ekibira kya Kalitunsi ne Payan era emiti gye baasookerako okusala bajja ne ziroole ngemiti gye basala gye batika ne basomba ne bakola ki ne batwala mpaka ekibira we bakisaanyaawo then we bakisaanyaawo ne waliko badda ku nti nazo ne bazitikka ne badda ku mayumba gano ne bagakoona nga ne materials zonna bazitwala era n'okutuusa ku ssaawa ya leero ebintu bye babba wano ebimu tumanyiwe biri mu nyumba zennyini ezaba abeeyita abakakiiko abeerosizi tumanyiwe webiri era tukyalaajanira poliisi ekkirize ejeko research nga bwetandisa okukwata abantu ejeko research tubasongera ebintu byaffe webikola ki webiri ebimu esebo okutusigiramu ekifaananyi mu musango gwadde gutambula n'okutuuka olunaku olwaleero mukozese mutyo okulayika nti mutuuka ku buwanguzi bwe mutuuseeko ebbanga libadde panvu woogedde omusango kuva gye gwatandikira mukikoze mutya ffenno nga bagamba nti omunafu Katonda ebiseera ebisinga yamulwanira twagezaako nnyo bali abajja baali b'amaanyi nnyo nga mu maanyi ffe tetulinawe tusobola batandikira ate ntumanya nti ate amaanyi n'amaanyi ate mba mugenda mwena kufuuka bamenyi b'amaki b'amateeka so kati ffe kye twakola nti bali bazze na mmundu bazze na maanyi bazze na baabitiibwa ababali emabega nga bwe baba mentioninga kuba baayogera nga amannya mangi nnyo wano nga boogera General Lweyiso boogera General Charlie Gonza boogera Afande Bone sorry Afande Bobu owa KMPCID nga boogera abantu bangi nnyo kati ate of which nga abantu bennyini ate ffe gye tulina okukola ki okuddukira kakati ate nga bwe bagamba nti be babali emaki emabega waabwe kale nno ffe ne tugamba nti tetujja kuba na buzibu kase ettaka lyo lisigala ttaka ebyapa tubirina buli kimu tukirina kati nga ffe kye twatwala ng'ekikulu mu kiseera ekyo kukuuma bulamu bwaffe era nga bwe tukyabukuuma na kati then tuddeyo mu kkooti bo gye bagamba nti ewaava obuyinza obwabakola ki obwabaleeta wano so kitukoze bulungi nnyo era kyatukola bulungi nnyo kkooti yatukola bulungi nnyo yawuliriza kigambo ku kigambo neissuinga order ezo nezitaatekebwa mu nkola mpaka lwewadde order esembyeyo ate era n'omusango neegusala yesebo wewa omuntu okumusigira ekifaananyi essaawa zino aba abadde kuno bonna kuliko abasenze oba bonna baŋŋanda bafamiry sebo bw'otunuulira ettaka lino ennyumba ezikooneddwa ndooza ziri wakati w'ennya n'ettaano n'ennyumba zonna ezikooneddwa zonna z'abaana ba Musa Mwanje tekwaliko yadde ekikolo kya muwogo ekitali kya Musa Mwanje ekyayonoonebwa byonna byali bya Musa Mwanje ebyayonoonebwa era ekitukoze obulungi nti wakati mu kugugulana nabali bennyini ababbye oba abadde babba bukya basenga kuno era nabo tebalina we basimbi yadde ekikolo kya muwogo tebalina we basimbi yadde akasiisira ettaka lyonna kisuko nga bw'okiraba batuttemu miti batuttemu nte esebo naye nga ettaka era likyalinga bwe libadde baali batandise okubeerako kuno ku ttaka bwe bajja baakuba enkambi wansi eyo mu kisenyi ne bazimbayo ekibaati nga bwe bakola ki nga bwe batwala omusenyu era gye basinziira nga ne Sobi bwajja gy'asula nga mulimu n'emmotoka muno eziyitamu ez'abasirikale n'abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo naye nga balina zi pisito abagamba nti baalinga bakulirwa Bone Kayongo mutabani wa Charlie Gonza n'omusirikale omulago bayita Nixon Agasirwe yes naye nga bwe bajja era bayita eri era ne bakkirirayo mu musenyu bene bwe bavaayo nga bakola ki nga baddayo esebo ku bikikwata ku essaawa zino yinza bagamba ki kuba kati bwe tutunuulira security mu kitundu kyammwe mu kaseera kano oba njogeddeko ne bagamba nti nabo tebanaakwekakasa bulungi nti abali babalumbye baavaako ku kyalo kiri kitya ku side ya security kati ku side ya security tukyalina okutya olw'ensonga nti newankubadde nga Sobi yafa naye ate aba aleeta Sobi be bakyali mu kitundu ate be bakyali mu buyinza naye nga bwe twakunyonnyodde emabega wali nti kakati ffe ne bw'odduka n'olagawa ewaka ewamu wasigala wewaki wewamwe kati ffe twakoma wewaka ebisinga ennyo ntubikwasa Katonda bwe batuttira wano ekirungi we tuzaaliwa era we tuziikibwa so buli kimu kyonna kijja kubeera fayini naye ngaera tekitulemera kukubira mulanga
abali mu buyinza ate abakulembera bana abe mukono kubanga ekinyusi kyonna ekyasinga okukyankalanya ettaka lino kiri mukono abayayi bonna bali mukono bannabyabufuzi abaagala okutwala ettaka bali mukono newankubadde nga bo beerimbika amannya g'abanene abali e Kampala mpaka mu ofiisi za pulezidenti naye tusuubira nti pulezidenti Museveni wanaamanyiiwo nga bwe yasobola okujjawo n'azimba ennyumba eri gye mulabira tewajja mubeerera wala bwana bategedde ensonga zino ekyokubiri era tumutegeeza nti eno nziba mpya kubanga yateeka etteeka nti ow'ekibanja yenna takwatibwako tumutegeeza nti abakungu be bwe baba beetaaga ettaka bwe balaba ettaka ly'omuntu bo bennyini be baleeta abayaaye ne babayiwa ku ttaka nga bakolagana ne zero C ne ba RDCs ne poliisi bwe bamala okubayiwa ku ttaka ng'ate bo bennyini be bamukolera lipooti nti egindi bagoba ebibanja ku ki ku ttaka sebo era ne wano kye baadde bakoze eki bakoze wantu wabangawo kubanga bagamba nti ettaka lya Musa mwanje eriko abantu 300 abatuuze sebo ekyalo kino kyonna kiyanja nga bw'okiraba ne bw'okituuza n'ogenda ng'obalanju ku nju kyo kyennyini tekiwerako nju 15 kiyanja nga bw'eri yo nyini tewerako nju batuuze 15 kakati abatuuze 300 babajjawa so bali mu bubbi era ke kakodyo mwe bamulimbira limbira okumukyayisa eri abantu kuba kati famire eno emu kuba muleeta mu buyinza erimu abantu abasukka mu 200 kakati abantu abatono ab'olubatu bo bwe bajja ne batuyira abantu ku ttaka kwe twamukwekanga ne bagamba nti ate ffe tugoba abantu ku ttaka n'asirika busirisi ttaka lyaffe ne balitwala kiba kitukoze bubi nnyo era kiba kiwana ekifaananyi kibi nnyo eri abantu ndowooza ensonga muzitegedde bulungi lunaku olwaleero kyotategedde kiwadde tulagidde wali mu maaso ebisinga kati ndowooza obitegedde bulungi nnyo bino tebikoma wano woka mu mukono ne disitulikiti endala mu ggwanga waliyo ensobi nnyingi ezikolebwa ku ttaka waliwo abalumba ettaka nga si lyabwe kwegamba enkaayana ne zifuuka enkaayana lwaki yo obalumba ettaka etali liryo abamu bafiiriddwa obulamu nze nga simanyi nti wangaawo Sisonga wakagalo, itakalitwala akagalo. Nze divoshi matovu mbele bulungi mweraba.